Bantu abeewola singa bafuna obutakkaanya naye nga beewola before Uganda microfinance regulatory authority okutandikibwawo muyina engeri gye muyinza oyingira mwawo ne mubalungamya. Ekibuuzo ekyo kikulu. Ekibuuzo ekyo yes, okukiddamu mu bimpimpi Etteeka libateeka. Transactions zone zaagwawo mu kaseera g'etteeka tezinaba baligambye nti livunanyizibwa mu tteeka eryaliwo as at that time. Kati 2016 president wataddeko omukono n'okudda maaso kutambulira. Yes, at the moment we have been giving them a hearing. Yes, we have mediation. These are the office. Okay.